po jako akawuwo. Ekiteeso eky'okujjukira obulamu bwe yali Ssaabasumba w'essaza ekkulu erya Kampala Dr. Cyprian Kizito Lwanga ko n'okusiima obuweereza bwe eri Ekereziya bannayuganda ko ne Uganda okutwalira wamu kireeteddwa Ssaabaminisita wa Uganda Dr. Livingstone Ruhakana Rugunda ng'onayogedde ebimu ku ebyo ebiri mu mukululo omugenzi gwe yaleka. Led the development of Munyonyo Catholic Martyrs Shrine in 2016, which was later elevated to a basilica in commemoration of Pope Francis' visit to Uganda. I must say, Right Honourable Speaker, that I had the pleasure and the fortune of closely working with the late Archbishop. Abakulu okuva mu Ekereziya Lubaga ko n'abamu ku booluganda lw'omugenzi Lwanga babaddewo era nga Ssaabaminisita Rugunda alambuludde obumanyi wamu n'obukugu Dr. Lwanga bye yalina si mu ddiini mwokka wabula n'okugatta abantu okubaagala okulwanira obwenkanya wamu n'eddembe ly'obuntu. The second set is from the family of the late Dr. Cyprian Kizito Lwanga, Father Joseph Wamala, nephew to the late, you are welcome. Miss Olivia Nancha, Sister the late Archbishop, you're welcome. Miss Elizabeth Nansubuga, another sister to the late Archbishop. And held a solid stance for human rights, for justice, for peace, and also for national reconciliation. Ekiteeso kino ababaka bonna bakisembye era nga akabonero ak'okumusiima bagala Archbishop Lwanga agattibwe ku lubu lw'abeesiimi. Right Honourable Speaker, through this House, I would request that we remember that the matters that we have in Uganda were mainly accorded so because of healing the sick. The Archbishop has healed and alleviated people from poverty, especially the Catholics. I would pray that his life and legacy can be researched on with a view of becoming a martyr in Uganda. May his soul rest in eternal peace. Bano boogedde obuweereza bw'omugenzi Dr. Lwanga eri eggwanga omuli okutumbula ebyenjigiriza, omubuulizi w'enjiri atazikawo, omulwanirizi w'eddembe ly'obuntu, okulaakulanya abantu ng'ayita mu bwegasi, okuzimba ekereziya ez'enjawulo, okulwanira obwenkanya ko okuzimba obwenkanya mu bantu, ssaako n'ebirala ebiviiriddeko bangi okukyusa obulamu. Preached peace, preached justice, preached welfare and human rights, welfare of individuals. He wanted to see everybody happily enjoying his or her stay in this country. All the religious leaders spoke with one voice against homosexuality and the promotion of homosexuality in this country. So we want to thank him, we want to thank the Catholic Church. Madam Speaker, Dr. Cyprian Kizito Lwanga will be remembered for his spiritual development, will be remembered for his missionary work, will be remembered for his infrastructure development. Akulira oludda oluwabula gavumenti mu Paalamenti Honorable Awol Betty Ochan agambye nti omugenzi Dr. Lwanga asaanye okujjukirwa buli kadde olw'okulwanira eddembe lya bannayuganda, okulwanyisa obuli bw'enguzi ssaako n'ebikolwa ebirala era ng'onaamugeraageranyizza kwe yali Archbishop Jana Lumu ssaako n'abalala abafiira ku mazima. A shepherd, a great spiritual director, an iconic cleric, a statesman, chairman of the Uganda Joint Christian Council, and co-chairman of the Interreligious Council, who did a lot for the Catholic Church and the country during the years he has been in service. Dr. Cyprian Kizito Lwanga yava mu bulamu bw'ensi eno ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi guno n'aziikibwa ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi guno ku Lutikko Lubaga. Era nsaba gavumenti efulumyewo okunnyonnyola abantu ku rediyo ne mu mpapula z'amawulire okukyoko kuggwewo ate n'okumanyira ddala ku kiki kye tufuna. Obuzibu tulina ku mulembe gwaffe guno
social media zifulumya bingi ebikyamu n'ebiki. Ndi Sarah Nandawula ku lwa ABS TV Jakakawuwo.